Ebbago ly'etteeka erigendereddwamu okulungamya n'okutereeza amaka erimanyiddwa nga Marriage Bill 2024 likyagenda mu maaso n'okwogeza abantu obwama. Bwe yabadde alabiseeko obukiiko bwa palamenti okuli ak'ebyamateeka n'ak'ekikula ky'abantu obukolera wamu okutereeza ebbago lya Marriage Bill, Omusumba Martin Ssempa yasabye ababaka bateekemu akawaayiro akalambika emirundi abafumbo gye balina okusisinkana buli ssabbiiti, wabula kino ababaka baakisimbidde ekkuuli. Let us be bold and strong enough to say that, look, if a man or a wife asks the husband for sex and it is denied, that should constitute an offense. Ssentebe w'omukago w'ababaka ba palamenti abalwanira ensonga z'abaana, Margaret Makoha, era nga y'omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Namayingo, kino akiise kubalaatira mu nsonga z'amaka nga bw'annyonnyola. Abali okwogera ebintu ebifaanagana bwe batyo bandibeera na kigendererwa kya kuttira ddala bufumbo. Nze njagala kusaba nti bwe tuba tuli kukola ku tteeka lino ery'abafumbo, tuleme nnyo okugenda mu bintu eby'abazunguzungu nga tuli awo buli kimu twagala turegulatinge buli kimu, kati ono abeere ne muno emirundi bwe giti, naye ng'ebyo byetaagisibwa. Ono agamba nti enkolagana ennungi awaka emala bulungi okugonjoola ensonga z'omu kisenge awatali tteeka lyonna, era nga buli muntu alina okwettanira okuleetawo omukwano mu maka. Nze ndowooza tuli kuva ku mulamwa, n'olwekyo nze mpakanya ebiteekateeka obukwakulizo okwakuliza obufaanagana bwe butyo. Tuteeke essira ku bantu kwagalana. Bwe muba mwagalana, mujja kukola kyonna kye musobola okulaba nga mubeera bulungi n'abaana bammwe. Wabula ssentebe w'akakiiko ka palamenti ak'ebyamateeka, Stephen Baka Mugabi, ategeeza nti tewali nsonga yonna palamenti gy'etasobola kukolera tteeka, naye ng'ategeeza nti ensonga eno yeetaaga kwetegerezebwa mu ngeri ez'enjawulo. Tusobola okikola nga palamenti? Answer eri nti yes, okujjako tuba nga tukola amateeka wano twebuuza ekibuuzo: lino etteeka lyetaagisa? Gavumenti yalibadde ng'egenda ne mu bedroom z'abantu? Lwaki nga gavumenti egenda paka mu bedroom? Lwaki kino tetukirekera abafumbo bennyini basalewo? So yes, kisoboka, palamenti esobola okikola, naye nga webanga mukitaddeko amaanyi ne mukiteesaako ne mukirowooza ennyo, tekyetaagisa gavumenti kugenda mu bedroom z'abantu. Obukiiko okuli ak'ebyamateeka n'ak'ekikula bukyagenda mu maaso n'okusisinkana abantu ab'enjawulo ku bbago erigendereddwamu okulungamya n'okutereeza amaka erimanyiddwa nga Marriage Bill 2024. Frank Kiddu yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.